So lovely, so Moses Kids Mandate. Yo, my name is Weasel Manizo, out of the good life. Yeah, right about now. Easter nga bulijjo, obulamu bunyuma bulijjo. Easter ebadde nnungi, ndidde nzukuse. Allah, njagala bwagazi genda kuyimbira abantu. Wabula ekyemo kyawedde dda ye. Easter kitegeeza mbu ndi mu Katuliki, kinzijukiza mbu Yesu wange ali nange, kuba budde bonna abadde nange. Abali eyo bafaani bange mukimanyi, Yesu wange abadde nange. Easter kyakabi nnyo, naddala nze Omukatuliki. Ate kyakabi nnyo kubanga twalabyeko Mami Teta. Eh! Osumulula osu Teta yakomyewo after close to 5 months, 6 months. Eh. Tubuulire, kiri kitya kya Teta wange yakomyewo after all the words have been said and everything done. Eh, baby wange waali. I love you, baby, oba ondaba. Mwah. Yeah. Process ebadde ety ey'okumuza? Baali bayogera ebigambo bingi, Abannayuganda obamanyi nga boogera. Nenga kyengamba bulijjo Abannayuganda, like nkiddamu, ffe tuli ba stars. Olaba stars ezo tulaba mu bbanga, tuimagininga oba zenkana ensi eno, oba buli omu ayogera kikye. So ffe tuli ba stars, tulina okukkiriza batwogereko, naye nga baby wange waali. Ne batugamba nti nno okudda kwe condition yabadde yakumuwa mikolo. Is it true? Emikolo girina okubaawo, nebandibadde nga si kyekyo, emikolo girina okubaawo kuba baby wange mwagala. Eh, twazaala abantu n'abaana babiri abalungi, so emikolo girina okubaawo. Abalala babusuula mu ttooyi. Eh, Kiki obadde omissinga ku Teta waatabadde, era obulamu bwadde bubadde butya? Akamere akawoma. Ekirala sinza kyogera ku mpewo. Eh, nja kyegamba edda. So Teta official yakomyewo mu maka go? Eh, tavangawo, just yafunamu holiday. Eh, tubadde twemissinga. Eh, tuli fine, tuli fine, very good, yeah. Kati bano Bakampala Girls abadde bakwesunga nti oba Wizo talina mubeezi, talina ki? Ate bakyaneesunga, erinnya lyange baalisiiga enfuufu. Eh, munnange baŋŋamba ebyennyanja byange byentunda bivundu. Eh, naye nga abawala bonna wamma nze bafaani bange, yeah, keep on singing for them nice music. Eh, naye nga baby yakomyewo, ate n'akaviiri nakasa, ngenda bakwata defilement. Eh, Ye yakusazaako enviiri mpozi? Ah, nedda, just nakira bukeezi nga like olina okukyusaamu engeri gyoba like, omuntu alina ku man shall not only feed on bread. Eh, waliyo ne cake, yeah. Bigambo ki byogamba Sandra Teta mu maaso ga kamera, Ebigambo despite ebyaliwo byonna? Ebigambo byemugamba, webale kwagala kibba kyo, webale, webale, webale kikuba kiss. Mwah!